okwetonda Pastor Alojias Bujingo onako olwaleero avuddeyo ne yeetondera His Excellence Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi. Oluvannyuma waliwo akatambi ke twalabye ffenna nga mukyala we agezaako okuyingirira obulamu bwa His Excellence Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi. Abantu beewadde eddembe ne bannange. Buli omu azanyidde ku Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi kale oluusi n'atagwanidde. Ng'olabira ddala nti tagwanidde kwogera ku pulezidenti wa ggwanga. Naye avaayo n'awa komenti ye n'awa opinioni ye. Ensi eno nzibu. Twegendereze abantu. Abantu abamu bayinza okuba bayitawo naye nga oluusi baba balina ebyabwe baagala okuyisaawo. Kati n'otunuulira Mmukala naye avaayo atandika okwogera ebisongovu eri His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi pulezidenti wa Bannayuganda. Kituleetera ebibuuzo bingi era twebuuza abantu bano mpa kiki? Baba balowooza bwe bafuna akasente ne bawa akasente okuva mu siteeti beefuula ki? Bantu mmwe byonna mubikola naye tayimu ejja tuuka mujja kubyejjusa. Twongera obajjukiza n'okubategeeza nti ffe tetuli gamba nti no. Obanti ki naye twongera obategeeza n'okubajjusa n'okubajjukiza nti Uganda eyawamu, Uganda etambula, ye Uganda mwe twagala otubeera tunoonya mirembe. Kuyinza okuddaawo n'otayako obugalubindi ne mulowooza nti mwe ssente z'endiga ze mufunye ze mujje mu bantu ze zigenda babeezaawo forever. But ebintu bikyuka, twali tulabye abanene emirembe engalo, mirembe engalo. Bafutu soja mwenna, mbega iride bwega irizi, mbasabye busabi n'obwe wembefu. Ndabye Mmukala ng'abuulira ku kituuti, asose n'abuulira n'agamba, Katonda akozesa abasirusiru, ab'ensi, abanyoomebwa, abavubibwa. Yamuyonjo ebigambo bye n'abira n'agamba, mbu temulonda omunywi w'enjaga, omusiyazi. Bafutu soja mbega iride, akakawala temukaddamu, temukaddamu. Eyo diru yabaddemu nsereko. Muhammad nsereko yalimu eyo diru. Mbu bakole divasion abantu beerabira ebyemmwanyi. Ebyamongi mbu tuddeko eyo. Bambi temudda mwako kawala. Eyo family mutembu. Temunjidda muze nina wenjirinda. Nina wenjitegedde Justino kuba manyi byeria. Manyi byerulunkanira. Kati nina akanyama kenta dekkaki. Kukamasu. Bajja. Bannange temujiddamu, bannange temuddamu, bannange temumuwa budde, mbega iridde. Akakana temukaddamu akakawala. Temuddamu kawala ako mbega iridde. Temukaddamu. Temukaddamu. Bafutu soja, temumuwa budde. Temumuwa budde bannange, temumuwa budde. Temumuwa budde. Gwoza bakite bazze ne bayogera ku kyemmwanyi nga Bujingo agamba yava Masaka. E Masaka tebaali amanyi nti mmanyu zaaliyo. Gwoza bakite zoge. Bannange temukawa budde. Bafunye diru yabwe. Bafunye diru ne ya broki nze mbagambye. Bateko ki diversion mu bavu kwa mongi. Temuka wa budde. Temuba wa. Temuba wa baka iride. Temuwa mureku oyo budde. Temuma wa oyo muwala no mulenzi we. Temuma wa budde. Mbega iride. Mufoka singe wali. Ani ya tumia mongi. Ayogerechi ayogede. Oza mongi ya chige motwe. Walwe ya mutumie. Katono bamutaddewo nga daivu. Temumuwa budde. Temumuwa. Temumuwa. Gwaza wachile razze. Temumuwa budde. Don't. Oyo mumumpe. Oyo mutanzania mumumpe. Nze ninawe musetting devoyeti. Genda mubabegera. Ebanga sigadde tono. Trust me. Trust me ndayira okweba kakubeli ya mama wange. Trust me. Trust me. Trust me okweba kakunyange. Trust me. Mumumpe. Temumudamu. Akanyebwa natiro kali. Temumudamu. Temukanga nsolo. Nsolo yange temukanga nsolo yange. Temujikanga. Mbega iridde bafutu soja bambi. Mbega iridde mfukamidde. Mbalabidde abalungi abanza. Temukaddamu. Temumudamu. Temumudamu. Don't waste your time. Don't waste. Temujiddamu your family. Temujiddamu. Temuka ngansoro ya angeja. Eja mkatimba. Chitu chabulabe nyo ili umami ena. Boyinobu wane.
Wakati nga tuchali kunsonga yani tamongi okukozesa tribalistic statement mu parliament nga tuchali kuchemwanyi mbasaba nyo tulowoze kuteeka ly'okulondera omukulembeze w'eggwanga mu parliament kyekintu kye bazibiikiriza kubanga ye option abasajja gye basigazizza yokka bagenda kuleeta buli kimu bagenda kukola buli kimu kye mutalowoozanga nako naye nga kitujja kumulamwa kati njagala mbatangaza ekintu kimu Mukaya era bangi bavuddeyo ne boogera ku kyemmwanyi n'abatayogerangako mu palamenti emmwanyi ebasitudde baveeyo bagyogereko emmwanyi liringa ttaka emmwanyi muti tegusenguka gujjako nga gwe gusiguddewo kikolo ky'emmwanyi kisobola owangaala emyaka egiwera n'ataano oba ekikumi naye bwe bajjamu etteeka ery'okukkiriza bannansi okubanga be beerondera omukulembeze w'eggwanga kyabulabe nnyo n'okusinga atuli nyinza owulikika ng'omusiru nga njogera naye kituufu kitya okitegeera Museveni singa bukeera enkya constitution y'eggwanga yagijjamu term limit n'agijjamu age limit tusigazzaamu option age yakubanga ffe tulina okwerondera omukulembeze w'eggwanga bannansi singa lukya enkya nga Museveni akutte constitution y'eggwanga n'agijjamu obuyinza obukkiriza abantu okwerondera omukulembeze w'eggwanga tuba twolekedde akaseera akazibu tuba tugenda mu mulembe ogwa dikiteeta owaddala bannayuganda okubanga tukyasobola okubanga tusobola okwerondera omukulembeze w'eggwanga option yokka gye tusigazza okubeera nga tusobola okununula eggwanga lyaffe tutya emmwanyi ne bwe bukyenkya nga Museveni agituteyi nga bw'alowooza ne bagikola bye baagala ne bagimonopolizinga mbaddiramu nti singa obukulembeze bw'eggwanga tubeera tubukyusizza buli kimu kigenda kuddayo nga bwe kirina okubeera era nga bwe kyali kuba tujja kuba tufunye omukulembeze ow'ensi yaffe era ategeera bannansi obudde buno ne bwe munaakaayana ku mmwanyi ne mugisimbako essira nga Museveni akyali mu buyinza lazima ajja kukola ky'ayagala njagala mumbuulireyo ekyobugagga kimu kye mwali mumulemeseza ne mukimusuuza kotoni yamwonoona tobako basimye ebyobugagga mu ttaka byonna ne babitwala basima golodi babba amafuta ng'eggwanga terimanyi ne bagatunda kiki kye mwali mumusuuziza tekiriiwo kitegeeza byonna akyasobola obikola kubanga yali mu buyinza naye ataddewo buli kintu okutuziba amaaso era bituddibaivatinga obwongo tuve ku mulamwa gw'okubeera nga tulemera ku kintu ky'okubanga tebajjaawo kubeera nga twerondera omukulembeze mu palamenti tufokasinge ku bintu ebirala ng'eri bwe bakukusa okuyisawo ekintu ky'okulonda omukulembeze mu palamenti Museveni bw'anajjawo ekyo ekintu mukkirize mugande n'emmwanyi agenda kuba agitutte kasita bamala ne bajjawo okubanga bannansi tebakyalonda mukulembeze wa ggwanga emmwanyi musiwansano ku mazzi nayo bajja gitwala bajja gitwala nga bwe baakola amata tufookasinga ku kintu ky'okubanga tebajjaawo ddembe lyaffe okubeera nga ffe twerondera omukulembeze w'eggwanga eyo y'ensonga enkulu bwe bamala ne bakijjawo omukulembeze w'eggwanga n'abeera nga londebwa mu palamenti emmwanyi temulina kye mugenda kukola naye bajja gitwala naye bwe tusimba essira ku kintu ekyo bannansi ne basigala nga be balina obuyinza obwerondera omukulembeze w'eggwanga emmwanyi eri mikono gyaffe ebyo badikiteeta bazze babikola okitegeera emmwanyi eri mikono gyaffe emiti tegigenda kusenguka lazimaobukulembeze buli kimu kigenda kutereera bannayuganda nina ensonga gye njagala tutunuulire tugyekkaanye n'obwegendereza diversion ezisusse ku midiya wakati nga tukyali ku nsonga ya nita amongi
okukozesa tribalistic statement mu parliament nga tukyali ku kyemmwanyi, mbasaba nnyo tulowooze ku tteeka ly'okulondera omukulembeze w'eggwanga mu parliament. Kye kintu kye bazibiikiriza kubanga ye option abasajja gye basigazizza yokka. Bagenda kuleeta buli kimu, bagenda kukola buli kimu kye mutalowoozanga nako, naye nga kitujja kumulamwa. Kati njagala mbatangaaza ekintu kimu. Mukaayana era bangi bavuddeyo ne boogera ku kyemmwanyi. N'abatayogerangako mu paalamenti, emmwanyi ebasitudde baveeyo bagyogereko. Emmwanyi liringa ttaka, emmwanyi muti, tegusenguka gujjako nga gwe gusiguddewo. Ekikolo ky'emmwanyi kisobola owangaala emyaka egiwera n'ataano oba ekikumi. Naye bwe bajjamu etteeka ery'okukkiriza bannansi okuba nga be beerondera omukulembeze w'eggwanga, kyabulabe nnyo n'okusinga atuli. Nyinza owulikika ng'omusiru nga njogera, naye kituufu. Kitya? Okitegeera? Museveni singa bukeera enkya constitution y'eggwanga yagijjamu tamu limiti n'agijjamu age limiti, tusigazzaamu option egi yakubanga ffe tulina okwerondera omukulembeze w'eggwanga. Bannansi, singa lukyenkya nga Museveni akutte constitution y'eggwanga n'agyamu obuyinza obukkiriza abantu okwerondera omukulembeze w'eggwanga, tuba twolekedde akaseera akazibu. Tuba tugenda mu mulembe ogwa dikiteeta owaddala, owaddala. Bannayuganda okubanga tukyasobola okubanga tusobola okwerondera omukulembeze w'eggwanga, option yokka gye tusigazza okubeera nga tusobola okununula eggwanga lyaffe. Tutya? Emmwanyi ne bwe bukyenkya nga Museveni agituteyi nga bw'alowooza, ne bagikola bye baagala ne bagimonopolizinga. Mbaddiramu nti singa obukulembeze bw'eggwanga tubeera tubukyusizza, buli kimu kigenda kuddayo nga bwe kirina okubeera era nga bwe kyali, kuba tujja kuba tufunye omukulembeze ow'ensi yaffe era ategeera bannansi. Obudde buno ne bwe munaakaayana ku mmwanyi ne mugisimbako essira nga Museveni akyali mu buyinza, lazima ajja kukola ky'ayagala. Njagala mumbuulireyo eky'obugagga kimu kye mwali mumulemeseza ne mukimusuuza. Kotoni yamwonoona. Tobako basimye eby'obugagga mu ttaka byonna ne babitwala. Basima golodi, babba amafuta ng'eggwanga terimanyi ne bagatunda. Kiki kye mwali mumusuuzizza? Tekiriiwo. Kitegeeza byonna akyasobola obbikola kubanga yali mu buyinza. Naye ataddewo buli kintu okutuziba amaaso era bitudivaivati ng'obwongo tuve ku mulamwa gw'okubeera nga tulemera ku kintu ky'okubanga tebajjaawo kubeera nga twerondera omukulembeze mu paalamenti, tufokasinge ku bintu ebirala ng'eri bwe bakukusa okuyisawo ekintu ky'okulonda omukulembeze mu paalamenti. Museveni bw'anajjawo ekyo ekintu mukkirize mugande n'emmwanyi agenda kuba agitutte. Kasita bamala ne bajjawo okubanga bannansi tebakyalonda mukulembeze wa ggwanga, emmwanyi musiwansaana ku mazzi nayo bajja gitwala. Bajja gitwala nga bwe baakola amata. Tufookasinga ku kintu ky'okubanga tebajjaawo. Dembe lyaffe okubeera nga ffe twerondera omukulembeze w'eggwanga. Eyo y'ensonga enkulu. Eyo y'ensonga enkulu. Bwe bamala ne bakijjawo omukulembeze w'eggwanga n'abeera nga londebwa mu paalamenti, emmwanyi temulina kye mugenda kukola, naye bajja gitwala. Naye bwe tusimba essira ku kintu ekyo, bannansi ne basigala nga be balina obuyinza obwerondera omukulembeze w'eggwanga, emmwanyi eri mikono gyaffe. Ebyo badikiteeta bazze babikola. Okitegeera? Emmwanyi eri mikono gyaffe, emiti tegigenda kusenguka, lazima omukulembeze buli kimu kigenda kutereera. Bannayuganda, open your eyes. Kano akaseera ke tulimu kazibu. Kazibu.